naye Sindi andetedde omunyonyi. Tugamba tujja kutambula ko kasanyuse nnyo. Mwebale nnyo. Mwebale nnyo. Mwebale nabi. Mami ngenda kumulaba date ni November. Bayina kintu ky'balina ndoze balwa ni. Kale bane kansiruke ngende mu mirimo emirala tubaagaliza birungi byerera kale bale kubali sanyuse nnyo bannaye togenda kubanga na performance last night nokuweza sawa akutwasiza yekka yono navyo wefumbe sanyisa okuvala bwe bannaa navyo bano babodegaadibo bwe bwoleese bano bo baliko akati kyawedde omwesiga omwambalo nyo badde sirabangako kanzu ebenderako sosereero kyekiriko naye yafunayo ekikooti kino tewajja kuwona tojjanga kuwona sayinza okukola kati ateera ekanzu yo kooti ngo wayimbye ne Sindi oluyimba lwokya lwokya luyitirivu naye mbadde sikulabanga kugwana erinnya nabirabye ku TV mwabadde ku BBS muyimbo mulerwa Shamimu omegani ate nangiruliwa si ate sayinza okula abagenyi bamazeeyo seerabira face ate okuvaawo star makers you make stars ono mama wange wangabye nalubega Maria ekanzu zezikola zokka ekitiibwa kakitibwaga mugumu kubanga ono ye sipiika w'olukiiko lwa Buganda asazeewajje abawagire ono ye w'ekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke ye mwogezi w'Obwakabaka ye minisita ow'amawulire mumuwulira nga buli nnaku alina kyatugamba ate ya mobilize minisita abatwala nga bannabitone abalinze ng'alina obuvunaanyizibwa obulala kubanga waliwo olukuŋŋaana lw'abavubuka wali mu Butikkiro abantu bali tumanyi nti ssaawa 4 ate bali ba ssaawa 5 muziraba zaayiseeko kati ye ensonga lwaki taliiwo naye nga ndowooza mubategedde bulungi kale ani atukubiriza wano tutambula tutya tutafuna ekitwa kya Buganda olw'eggwanga Lord, just kusaba show yange nagitumye Royal Experience tubula bandi wano kubanga tekisobola kuggwa assiste royalty yennyini ey'Obuganda wano tuli wempangalidde wenfune success yange ng'omuyimbi tekisobola kuggwa nga sizze wano ne kusaba nti ojje
otubeerere religious support ya industry also njagala kwebaza nti otugulirawo enzigi abayimbi waliyo office ezimu nga batyali abayimbi oba tulina wetweyonedde amannya gaffe netuba nga tebakyasobola kuggulawo naye webala kuba nti gwetotukoowa sigala otugulirawo notukkiriza okuyingira okwogera naawe. So thank you so much. naye mbadde nsaba katiikiro nti ttiimu yo the real royalty ekikomero olabe ku royalty ya music industry kisobola okuggwa bulungi. Okiba Katikkiro tweyansimbi beibe ensonga zogedde ebisigadde ekitiibwa biri mu ngalo zo okutuulira kitegeeza kwebalyogerera Bamwitagwana omulungi abashobozi omuzukulu balwamu musigali akagaya akabiro kigere Wekitiibwa Sanyu Azze in a concert to Millennium Grounds to go. It will be a spectacle, something Uganda has never seen before. She's a good girl. I've known her for over 20 years, but don't ask our ages. Whoever I know or watch TV, they will see my artist. Thank you so much. Oluwaato lwalugeza Speaker omwogezi Sserusedduna okubeera wano neeyanziza nnyo Buganda okutwaniriza kubanga yaniriza buli omu. Sigenda kwogera bingi buli wano bassenyu era nga tusaba bambi nga 29 okkiriza okusaba kwe oti omubeerewo olwokutaano luno. Sanyu mukyala bulungi ate mukozi. So tusaba nga olwokutaano luno tusaba okkiriza okusaba kwe tugende tuyongere okunyalira programs. abaliwo saba kutereeza ayinza ebyuma balima alibalima mukulu wange bayateero okumanyiza musenaali soyinza ebyuma balima ipromota mulimu guno gwemukoledde banka kakiinaaka 20 celebratinga buli kiba kuti lunaku lwaleero twasabye okkirize tukyaleko tweranziza nti newatukiriza okujja okukyalako wano ettiimu ntambulira nnene naye nga ensonga lwaki twasabye okukyalirako yamanyinaze Sindalera Sanyu amanyiddwa nga Kakini Hasel awereddwako bannabitone banne omuli Ntunavyo ono yatusoosewo twafinikutwakaamusajja Lungereza nnyo akaddamu okakwata n'awereddwako Mpuuga Francis ono n'omukyala oyo ava mu West yimbi munaffe bamuyita Bagenda Francis. Omukyala omwami ono mwami Suuna naye atulekeddeko. Omukyala ye Magi ye maneja wa Sindi ali mu Yesu wetulese Nfyoli. Muddiridde muyambi ku ttiimu ya Sindi bwe tuli mu kukwasaganya omulimu guno. Omusajja wali mwami Namaliri oyo era yimu ku ttiimu eri mu kuyambako byatera ne Mami Jim ne Mariam. Bwe tutambule bannamawulire ne baba bannaffe emabega tukolera wamu tulaba nti ekiro kyaba ne bamu bulungi. Yatubuliza okujja wano olunaku lwaleero. Omukyala ono Sindalera Sanyu mukyala wa Kabaka okuva e Bunyoro. Abantu bamukyusakyusa omugabe Mbaale naye Mbaale bwe baali banoonya ebitone abanoonya ebitone bamusanga Mbaale naye ng'azaalibwa Bunyoro. Yazaalibwa omwami
bamuyita ayitibwa Yaruhanga Sande taakawe ne maama mukyala Angela Yaruhanga sindabira beibe yayingira industry yaffe ya music mu mwaka wa 2005 ekibiina kyayitwa Kaputi mwatandikira okukola ebirungo essaawa zino nga kumudde emyaka 2 industry experience eyo wekitiibwa yasobola okusumuusibwa n'abanga y'omu bakulembera alabitoni mu ggwanga lino era ye mukulembeze w'ekibiina ekyawuma Uganda Musician Association kibadde wanekanga ennene alabitoni byonna byonna mubeegattira beyinga bagenda mu federation kyali mukulembeze waakyo. Olunaku lwa leero tuzze okuwulira enteekateeka eva mu nkambi ye nti buli mwaka at least abayi bagezaako okuvaayo okulaba kikyasobola okukola mu mwaka ogwo. Omwaka oguwedde ndoza guli twagenda mu bato embeera bwe yali etususeeko yalota okukola n'agamba wamugamba ekyali wambavu atugende mu bato n'akola kyo byebakola ebigogo ekiba kakasajja ebiwangula mu kuyimba wane naafe ebyesa omanyi tosobola kukola kintu n'oyogerwako nti oli bulungi mu kintu ekyo okujjako ng'okiwadde obudde tekisoboka. Era gwe Omega 256 bw'okyali muto okunoza mu kuyimba oli wa mukisa nti wakoze oluyimba ne Cindy abaddewo okumala ebbanga era kiba kyakuyiga gy'oli. N'olwekyo emyaka egyabiri ngikukulisa nnyo otuseeko okuyimba. Abantu bangi abamanyi okuyimba bangi, naye okusiima kirala. Abantu balina amaloboozi, abantu bamanyi okuwandiika ennyimba, naye okusiima ekyo kirala. Naddala okumala emyaka 2 ng'obadde ku kintu ng'abantu balowooza nti bakyayagala okukula, si kyakuzannya. Twalabye Afrika ogenda kuza emyaka 5. Okubeera mu kisaawe ky'okuyimba kyetaaga okwewaayo. Kamuyimbi nga mulungi taba na budde, olw'okuba mbeera nammwe mbimanyi, taba na budde. Olina okwewaayo, olina okugenda n'olaba bano abawandiika ennyimba oba siboozeewandiika n'akuwa ennyimba 3 zonna n'ozigaana nga tezijja wala tezikukolera. Obudde obwo olina okugenda mu studio neweegezaamu. Bw'oba ogenda kukozesa bbaandi omudongo n'abawo okutuuka owali digita tolabikako. Ebintu ebyo bireeta obuzibu bw'amaanyi. Oteekwa okuba ng'oli muvumu, oteekwa okuba ng'olina courage, oteekwa okuba ng'olina courage mu kisaawe kino eky'ebitone, kubanga byokola tuba tubiraba. Abantu abalala batugambe munnamateeka, kati nga nze ndi munnamateeka yenaawandiika ojja kuba tegatutunulamu ddakiika eyo, naye gwe tukupimira wali ku stage oba ku leediyo nga tuwulira. Kakati okwewaayo ko nga tosina kumalirivu tosobola kukutuukako. Oteekwa okuba nga towangawanga, omuzungu bakita focus. Bajja ne babogerera ebintu, olina okubalira babogerera ebintu. Bw'okkiriza okudda eno n'odda n'eri nga bikulemye. Era kambabuulira ddala mu abayimbi abato, bw'olaba omuti gw'omuyembe bagukuba efunyoko ng'omanya nti gwabaze. N'olwekyo lwabakuba efunyoko omanya nti omuyembe gwabaze. Era bw'olaba omuyimbi gwe batayogerako tabaze. Kakati bw'obala buli omu alina ensonga lwaki yandyagadde okwendowooza ye. Oluusi baagala kuzimbira ku mannya ku miyembe egibaze gwe balina okwogerera ebintuntu. N'olwekyo nze nebaza nnyo Cindy ono
okulaba nti bino byenjogerako abirina era nze abayimbi ekituufu mbagoberera nnyo era mbaagala nnyo era ffe Obwakabaka bwa Buganda njogerera ne bannange our mission is to professionalize the arts. That's our mission. Tokola kabaka yateekawo ne ministry ennamba ey'ebitone kubanga mulimu bannabitone bonna bwe bajja wano mbaddamu ne bagamba ekintu kino omanyi okusomoza kwe tulina wano mu Uganda okumala emyaka mingi nnyo bannabitone balowooza nti baliwawo okutusanyusa katugende tuyimbemu mu kibaala kino tuddeeka waliyo shomya kujja naye nnyimbeyo no guno omulimu gwo the product kwe kusanyusa oba n'omulimu ne kuvamu product kwe kusanyusa omulimu gwo kirala nnyo kati era kyekivaako obuzibu bwe tulina mu bannabitone mangi bwafunayo akasente ng'agenda ng'anywa omwenge ng'agumala mu bita omwenge ng'agenda mu bibalabaala kati mumwina amannya mangi singa tugenda wali wansi obino ne sindio abantu bandikawo ne beetoloola bwe kiri oba navyo naliko kukwanjula njawo nze mugenyi omukulu navyo ndajja okuyimba abantu bonna ne basituka nze ninga takyalinawo anzanza okwata bijjukira twaliyo kasozi kakati bajja ne babeetooloola naye babula ate be babasuula gye bakoma okukuwaana wano mukita kusuubira gye bakoma okubba ekigo era kiba kitegeeza naye bw'obigenderako you're not professional enough. Omuyimbi totamira mu bantu okujja kuba tokitegedde nti guno mulimu bw'oba oyagala kutamira funa obudde ne banna awaka nga ne kamera teziriiwo naye bw'obeera wano ng'ozenga omuyimbi tosobola kwekola busolosolo omuyimbi omukyala ne bakutigaatiga mu bibaala nga gwe omega 256 nokkiriza abalenzi ne bakutigaatiga. You will never become professional. Never. Kubanga ekitiibwa ky'oba nakyo kyeki ge mafuta agakwongerayo mu maaso. So ffe omulimu tuliko okulaba nti bannabitone bakitegeera nti guno mulimu era sijja kulekera awo kutambula nammwe. Era Uganda erina ebitone ebisobola okuvuganya obulungi n'abanigeria n'abaki mutunuulire Diamond Platnumz mutunuulire mulabe watuuse ate wano Tanzania abatanzania twali tubamanyi mu byokusanyuka twali tetubamanyi naye kati bw'obatunuulira abategedde nti mulimu bagenda batuyitako tulina okukirwanyisa kubanga kyali kimanyiddwa nti ekibuga eky'amasanyu mu East Africa Kampala ate bwe oyagala ebyamasanyu tova ku bayimbi awo nno kyemuva mulabanga buli kaseera mbeera n'abayimbi simbi oba nkyogere mu Lungereza bwali muno is an embodiment of professionalism in music, in my opinion. Kyova olabanga akyatusanyusa ne ku myaka gino abiri. Ate ono gwazze naye navyo sirowooza nti waliwo omuntu yalawudde navyo mu bintu biri kipumbaavupumbaavu naye ng'ate abadde n'erinnya okumala ebbanga ddene nnyo ate ono yandibadde waki ekyo enjumwatata okutwali kumanyi bulungi omumanyi bulungi famire zange ezimanyi mumanyi bulungi yandibadde yekola ebintuntu era obadde ekyokulabirako kirungi nnyo eri abayimbi ng'ono ani omunoleeza Viper ranking mutunulire bano bannabbi kakati nabbi omusajja mufumbo sindi musajja mufumbo sorry mukyala mufumbo yakyafumbirwa omwami namutubabaawo namubabaawo nabalabanga babinkana neshiba najja ku stage nakutiisatiisa agoba bakateesa nembasa oba neshiba kyeyamutaka naye kamukubawo eryana eddenzi okutamere naye no birungi nnyo mu kisaawe kimulimu bwe bitabaamu really waliwo byenda bibisukkako wenda babeekwatira amajambiya
bibaawo mugiragiramu. Kale nze mwababiri ndowooza nti musobola okuwa abayimbi abato ekyokulabirako ekirungi era mugendera mumpisa okujja naye ebyembi ebbaluwa yajja muyise baluwa nagifuna naye nga bizima n'emirimu miyitirivu era sindio nabakeere weda kigendera 10 mwasanze ngenzi olw'emirimu si bwakutagala kumulaba mumanyi bulungi twamuyitako nawo nayingira ku Ssaabasajja Kabaka mumanyi bulungi kubanga kubanga basiri mumanyi naye kakati nja kusindika abanaabeerayo nasabye edda minisita atwala ebitone ye minisita w'abavubuka emizannyo n'ebitone mu luzungu Youth Sports and Arts Oweekitiibwa Robert Sserwanga ajja kubeerayo, Oweekitiibwa Kikazibu simanyi oba anaasobola okubeerayo, bajja kubeerayo ne tujja kukiikirirwa mutegeere kino bwetuli bano bamulaba abankyalidde wano naafe abaddewo ekimu ku birago bye bampadde nali mu mmwanyi eggomba kakati bwe mba ngenda mu balimi b'emmwanyi nze ndi munnamateeka era kamagulire mukama amateeka agakuba kudinda kiki kimwamba balimi b'emmwanyi engalo zange ziwubera zirimu n'amabavu sorry mukyala mufumbo yakyafumbirwawo omwami namutubabaawo namubabaawo nabona banga babinkana neshiba najja ku stage kanyeni nakutiisatiisa ako baba akateesa nembasa amanya oba neshiba kyamudaga naye kamukubewo eryana eddenzi okutamere naye byo birungi nnyo mu kisaawe kimulimu bwe bitabaamu really waliwo ogenda bebisukkako wenda babekwatira amajambiya bibaawo mugiragiramu. Kale nze mwababiri ndowooza nti musobola okuwa abayimbi abato ekyokulabirako